Aliko abawala bagenda akunga beegugunga olw'ekiragiro ekyayisiddwa kyagamba nti kibamalako emirembe. Agamba nti kakozesa abawala abato bennyini be balowooza nti babikola tebaagala balage obutali bumativu ku kiragiro kino namutyoboola ekityoboola eddembe lyabwe. Nandujja Felisito w'e Nakwaya yakunze abawala bawakanye ekyo bagaana okuva Gwe Nandujja, agala kulaba utandise okugisibako ebintu byotamanyiko nakamu nakatono. Ekintu kikwata mulago nekikusukunda nokubisanga kyetugamba nti no. Buzuukuka ne binsanga wano, tukusesa kyokka n'ebinyiiza tebibulayo. Naawe ebinyiiza, ebinyiiza binyiiza ne binyiiza nyiize kubanga binyiiza. Ebinyiiza ebinyiiza abanyiiga n'obunyiiga obunyiiza abanyiizi obwekito. Omuzinga gw'obusungu. Ekinyiizo namba 5. Neighbour we ali mu kusenguka, naye obwana bwo bwasituza ebintu, kyokka bwana buto, ebitanda byabusituza binene bizibu. Ekinyiizo namba 4. Ogezaako okumugambako, akutunuulira bubi, bwakubogolera, agamba wano mbasituza ki? Eno obwana bulemeddeyo, bugaka tumuyambeko, agenda tuwa 1000. Ekinyiizo namba 3. Ebintu bye birimu ebiku biyitirivu, obiraba ku bwana bwo biri mu kuwalampa, n'obwana bwe bubitulisa bijukuse. Ekinyiizo namba 2. Wavuddeyo agamesa abiri ganene mazibu, gafuutuse emisinde, gavudde mu bintu bye, gesoze mu nnyumba yo. Ekinyiizo namba 1. Oba ogenda ogakuba, kugamba nsonyiwayi, kwegayiridde nyamba tokuba, bakama bange baleke bali mirembe. Nseka basuubira okukunyiiza. Wulirizanga ebinyiiza buli lunaku wano ku Binsanga Wana n'ekinyiiza ekinyiiza abanyiizi, olyoke otumbiire ng'enswere n'abojja ensajja.